Hassan Khalil ne Hussein Khalil balongo waswanekato ngakati batendeka musanyu gwa bikonde era nawe chinzo ko karubirira ngabo kyasoko ku nkarubirira okubawula engeri je bafanagana ngabano bazali bomwa gwa kumrenda nkaga mwesatu nabalala bakarubirizibwa okubawula edara dara nga tuti alibana pero naenda nayi kati oto sobola kutuya ola bulunyi kubanga oli ansingane weji yete azanya nyo yalinga mulwadde nyo naye katucha so p1 p2 p3 abana bali batusumbu bali batu bakalebwa nyo kutuya ola mulukumrenda nsambu mwenda bawangukira mu gwangeri ya Kenya olwebya ali bigenda mase byobufuzi ebya Idi Amin Dada wabula tebali kirawo kuzanya bikonde zena zanya miaka mwenda nini na fights 174 miaka mwenda okay naye kali bobuzo mwana azanya miaka 10 ajagama nina fights chutufu nina miaka na fights mukago bamusamu ngaba 10 omuje 9 basalawo okutandika club ye bikonde eya East Coast Boxing Club enaguru yadenga bombi ebikonde babizanya Hussein Khalil yasingo kubera nebyafayo nga yawangula zabu mu Commonwealth World Kumrenda chinana mwebiri chokanga yajiwangulira gwanga lya Kenya si Uganda era kinachejusa ojoti okuwangula gold medal kuba gold yebisere ebyo yali nkambwe obanga ne muna Uganda yakubwa ne noyo oyo finalist ne nasingana na finalist mu England oyo Uganda yatwala Uganda yali mu team kati owulira otyo obalabako abaana beeka ate eri mune goli goli ku business bali supporting bali automatic bali e bali wakusupport eh bali support eh bambagira nyo bagamba Hussein kola byo kola boti kola boti eh mulugana gatugamba no problem wajusa kwandi omudali ogwa gwangulira Kenya nga wandi agadde gwangulira Uganda yandi bade bulungi nyo mchejusa oli oli wagala gwangulira yeah Le muzee sero ajali angamba. Bali ngenda ne tuvera na ene tu. Tuoge ananga bukat. Anga bukali ngiali ampita kali mugade kwa febi chichi. Ate lumu nazanya ne mugenzi garu wangu. Tuzanya na Ethiopia. Eastern Central Africa. Finals. Zanyira Kenya. Enga zanyira Kenya ne mukuba. Ne balumwa. Eh ne balumwa ne bagamba. Ono mwana nga muzimu. Club yabo ya East Coast ezefulumya abazanya abamanye. Aba wangulide Uganda emidali ne Mississippi agency ona ngabwo manyi nti mufumbi lwabera yo mufumbi ba champion bozola bako Fazeu Juma Obini Michael Nashil Bashir Commonwealth bronze medalist Juma Miro Shadio Musa Woji bonna bayise wano mujime nabarabangi sija kuba malayo kibasinga obutakirizganya nacho che kyabo kubye bikonde okoze sebiragalalagala anywe njaga nabagamba open kubanga nze nakula nabakuru bapenga kati John the Beast bagundi bamunduga bane tutwalinga na bintu mpisa ngezo ne muzayi serwaji yali open ngabagamba bobo nywenjaga sikwagara mu team gamba nyo mwana yine kwa msanga atwala nga kwese izo drugs nze simwagara mu team wade omulungi ntia sinze sibagala buli omwayi nabakubye bikonde abamusingira mu Uganda mu mirembe gise balinga basatu okay asoka boxer omulungi nyo yali bamwita Edward Bosa okay yalinga bazanya wedinga njaga nyo fight ye then twine coach wa Kololo bamwita John Munduga okay enze nyalinga mwagala nyo ku bikonde bi yalinga zanya then wa assemble the beast mugabi Mugabi yali yali boxer na yali amanyi bikonde gaina style nunji aina bulichi kubanga ye yakulira mu bikonde njukira ngachali mwana tonga mbalda abanga bakola sparring ne ba munduga bani ba basemwi ba senyonjo yadete bafuna musala bamativo era obulamu babu wayo eri omuzanyo gw'ebikonde nzina nyo ekisa njagala nyo okulaba abaana nga bakola ki nga beeyimiriza ku bikonde yaabwe naye siina time okumugamba nyamba oba ki
ne si soga gamba saidi yange nze siri bubi nyo okay nze njagala nyo abana ba abatayogera nyo abakola gakati for example tuina mwana mbo muita Kasim mulungi nyo ba coach bebo babiri abalowoze bwako ndi balina impact ya amanje ba create ze bikonde byeyuga ee ba coach balungu coach Hassan Khalil ne coach Hussein Khalil coach Hassan yoligo tsozo kulaga ye waswa kakati ono ye kato nze Abel Chitaka Salt TV omunyo.